Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live for love, Victoria Ritanda Nsereko Kufumbira gwe Mira Samuel Okuwa bazo wange gwe mfumbidwa Okubeera nawe okusooka leero Mububi ne mbulungi Mubugaga ne mbwavu Mubulwadde ne mbulamu Samuel Nja kukwagalanga Nja kukumanga Okutuusa okufa bukulitawukanya Victoria Rita Nkuwasa n'empeta eno Kusama ekitiibwa n'omubiri gwange Nkuwa ebintu byange byonna eby'omu nsi N'okwagala kwange kwonna Mu linnya lya Kitaffe N'omwana N'omwoyo omutukuvu Amin Baana baffe Katonda bawadde ekkula ery'obufumbo obutukuvu mu mulembe ogulimu ebigambo ebingi mwe mugende mubeere omunnyu She falls in love, we'll let her go.